Mwana twabaka wa Parliament munana bebatamalako kisanja kya Parliament eky'ekumi nga ku bano kwaliko omubaka wa Tororo County Cyrus Amodoi, omubaka wa Ganga Grace Hailiat Kauda, omubaka omukyalo wa Moroto Anilogio, omubaka wa Rahama William Beijuche, omubaka erakiikirira municipali ya Arua Ibrahim Abiriga, omubaka wa Paliso omukyala Faith Alupo, omubaka wa Kamuli Hajat Rehema Watongola n'omubaka wa Kyotera Rabina Sentongo Nakasi. Wabula ne mu Parliament ene y'ekumi n'emu bambi waliwo ababaka abawerako era wetwogerera zembuyaga ezikunta ku bano kuliko Jacob Olanya ng'ono yafa mu mwezi ogwokusatu ng'ennaku z'omwezi abiri era President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni bw'atyo yalangirira mu butongole okufa kwe. Ono yali Speaker wa Parliament ey'ekumi n'emu eyafiira mu Amerika. Omugenzi Jacob Olanya yafiira ku myaka 56 era mu kulangirira kwe bategeeza nti ono ebitundu bye ebyenkize ennyo byagaana okukola obulungi. Omubaka Charles Engola yafa mu mwezi ogwokutaano ng'ennaku z'omwezi 2 omwaka 2023 era yafiira ku myaka 64. Ono no yafiira Kisanja mu Kampala nga mwatu omukuumi we Wilson Sabiti ye yakuba kanoono amasasi agaamutirawo, wabula naye yamala n'ejjambula mu bwensi, wabula n'okutuusa kati obutakkaanya tebunnamanyikwa ku kikwe bwava. Omubaka Sarah Mateke ye yafanga ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'omwenda omwaka 2024 era yafiira ku myaka 5. Ono naye yafiira mu Kampala era yali minisita omubezi w'ebyokwerinda ne bannazirwanako. Mateke nga yali mubaka omukyalo wa Kisoro yafuna ekirwadde ky'omutima n'addusibwa mu ddwaliro Mengo era eno gye yafiira. Wabula ekifo kino ono yali yakirondebwako mu mwezi ogwokuna ogw'omwaka oguwedde. Omugenzi Cecilia Babratim Ogwal y'omu ku babaka ba Parliament naddala abakyala abaali bamaze ebbanga eriwanvu era ono yafanga ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwagatonnya omwaka 2024 nga yafiira ku myaka 77. Mwatu omukyalo ono yali teyeerya ntama era nga bamuyita Namwatulira nga n'ebimu ku byajjukirwako ennyo yakola bwezizingirire okulaba nga ennyingo ya 252 mu ssemateeka wa 1995 eyaweera ebyobufuzi eby'ebibiina ebingi ng'esoosowazibwa. Ono yayamba n'okulaba nga eggwanga likyukakyuka okuva ku kibiina ekimu nga lifuna ebibiina ebirala mu mwaka gwa 2005 okulaba nga wabeerawo n'ebibiina ebirala. Omugenzi Patrick Okabe yali mubaka wa Serere era ono yafiira mu Kabenje ng'ennaku z'omwezi 19 omwaka 2022. Emmotoka y'ono yali ey'ekika kya Land Cruiser namba UBK 995 ku lunaku olwa Monday yatomeregana ne tuleera bwenyi ku bwenyi mu district y'e Budaka. Wabula ono teyasobola kusimatuka. N'omubaka akyasembyeyo okukkirira e Kaganga ye Muhammad Segirinya owa Kawempe North. Ono eddwaliro lya Lubaga lyakkiriza mu butongole nti yafa ku lunaku olwokuna ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogwagatonnya omwaka guno. Bwe lityo eddwaliro lya Lubaga lyategeeza nti ono ekyamutta kwe kubanga ebitundu bye ebisinga eby'omubiri byali birekeddaawo okukola bw'atyo nga talina bw'asobola kuwona era obwongo bwe bwasembayo. Wabula omugenzi Segirinya ebyobufuzi yabitandika akyasoma wabula yamanyikwa nnyo nga kansala wa Kawempe North okuva mu mwaka gwa 2016 okutuuka mu 2021. To learn something from the late Segirinya, it would make a change in all of us. When you hear that within those few months that he made an impact in Kawempe, he made an impact in his community, he made an impact in this country, then you must learn something. BAFIIRIDDE nga MP nga lwogera ku MP Segirinya obudde omwogeddeko. Segirinya abadde ne politics mu style ye nga yanjawulo yeyo. Ono olw'okuba nti yali aweereza bannakawempe bulungi mwatu kyamuyamba n'okuwuuta akalulu aka 2021 ak'omubaka wa Parliament era n'agenza okufa nga ye mubaka akiikirira ekitundu kya Kawempe North. Nalongo Nakyone Rose, BTM TV Community Report.